Ande kyekiri omwana waffe bizinesi wawanze n'ogyeddize namugobye nawadde nkoyo akamanyiro nkakasa ekyo wakoze kirungi nnyo era kati ndowooza ne bwenkomawo leka naawe olina osigaa ng'otambuza obulamu naye ande ekintu kyendikerera kati okitegeera essaala yafuuka essaala ate Suzan okuva we yafunayo omuntu gwe bafaanagana naye kati ennyumba bagifuula kyaki nze mbadde mmanyi olina kufigalinga out engeri y'okumutereeza ate ekirungi mukyala musale nze mbadde ngamba ogende n'oyo kati kyemaze okulaba kituufu ande tonjagaliza ssanyu ebyo biveeko kyembadde nkuyitidde nabadde nayogeddemu n'oli yali boosi wange ne mumusaba kali akalimu akaali akanga akakulu ate engeri gy'omanyi eby'amasannyalaze nkiwa kajja kwawe ande okakasa ande weebale nnyo weebalire ddala olaba bino byembadde ngamba mbu simanyi ate tonjagaliza sanyu ebyo mbijjeewo ku kintu ky'okoze mwana waffe sookaleo kyokoze kyamaanyi mukama akuddizeewo kiri fayini era ssente zensooka okufuna nfunirawo oluumu yange ssebo okyali ku byakudduka ku Suzan naye siri comfortable na Suzan mu nnyumba ye Lucas gwe yeemalako emirembe oli waba takuyinaako buzibu lwaki weesitressinga mu kifo ky'okutegekera omwana gw'ogenda okuzaala ate oyagala kudduka waka kati kankugambe ne bw'onaafuna ewuwo sitiri obuvunaanyizibwa olina obutuukiriza anyway ande weebale nnyo weebale naddala ku ky'okunfunira omulimu naye ande lwaki owolereza nnyo Suzan simanyi akusasula okummatiza just nze kyemba njagala okole ekituufu ensobi yo wagigwamu naye kati gabana ne ku makungula gaayo Engeri join health issues you can face from TV and social media. Nga bw'okanya okusaba. I know kama ajja kwanukula. Mpulira bubi nti sigenda sobola siiba kyenjagala. Kyokka n'omwana nnemesa omusajja tamwagala. Kati ekifunawo okiwandiika. Ofuneyo akafo ko w'osabira. Nga buli lunaku osaba ekintu kimu ekyo. Ne Mukama ajja kulaba amaanyi g'otaddemu. Oyo musajja ajja mugonza. Kale Grace. Kanzikirize Mukama kyangeredde. Ate okimanyi tagera awatali nsonga. Kangende mala okukola ku kyewaka. Yakudde eddako. Neeyanziza nnyo byonna. Kankuwerekereko. No. Ogira okyawumudde. Kale. Kyokka bulungi. Kama kulembe. Amiina. Kata osula ebweru. Nze ate mu bantu bonna nabadde suubira ande kumpisa bw'atyo. Nakugamba abasajja tebeesigika ng'owakana ndowooza kati weerabiddeko. Ddala mu bantu bonna ande nangola bw'atyo ku busente bwange bwonna bwe mutaddemu n'atanzijukira.
kanaawe kukaabira mata gayiise ate wakoze nawe binnyo okudda okwegayirya ekyo kiwandibadde oggirawo. Anti nakubye simu yo nga teriiko. Oh, sorry. Anti nange nakomyewo nga binkubye. Anyway, tomuletera kulowooza nti no toyina option. I got your back. Kati ofuuse independent woman, the unruly. Hey, tegadawe bamuzi nnyo. Sagala weeraliikirire. Niwe webale kumbeererawo mukwano. Habula wateredde. Olaba ofuna n'agooza ku bintu. Bwe siibikola ani anaabikola? Ate awo. Byagenze bitya ku ddeti gye wagenzeeko? Mwana gwende. Omanyi omusajja okuŋŋamba nti alina omwana. Okakasa? Ebyo nno nga bikyali awo. Yaŋŋambye mbu sseba akola mu takisi. Nze namudduseeko. Mwandaba kubonaabona kwereere. Ate oti? Abavuzi ba takisi babeera benzi. Kati gwe sooka weebuuze kiki ekyatwala mukazi we oli n'omwana? Kiba kitegeeza musajja si mulungi. Naye Prosi, onaakomya ddi okujajinga abantu? Lwaki tewamubuuziza buli kyoyagala okumanya n'otadduka? Ye kambuuze, oyagala musajja kika ki? Omusajja nga talina mwana, nga tapangisa. Kituufu? Ng'akusingako emyaka ng'etaano? Obimanyi kyokka ombuuza. Ogenda kumuggyawo? Ennaku zino kizibu nnyo okusanga omusajja mu myaka emikulu nga talina mwana. Naye ate kyewuunyisa, kyangu nnyo okubasanga nga bapangisa. Nyabo kati ki ky'otegeeza? Prosi, obukulu bw'oliko obumanyi naawe. Olowooza kinaakubeerera kyangu okufuna omusajja ow'ebirooto byo? Nyabo ndabanga gwe atandise okunvuma. Kyogamba nze ndi mukulu nnyo. Mama ndowooza kati onootera nakugamba nti naatera okuwumba. Tokikuliriza nnyo ate. Bw'aba nga waliwo omusajja ali interested, Prosi, muwe omukisa. Wabula oba ndiba, kandibe. Wabula sigenda genda na buli musajja ajja gye ndi. Suzi nze kyenjagala nkimanyi. Kale, just mbadde nkugambako bugambe. Wabula kati nejjusa n'okwejjusa lwaki nabikunyumiriza? Tobinyigiramu ate. Olivia, kiki ng'oli mbirowooza? Tewali just njagadde funa ka fresh air. Okay, jamu mperekereko ddala lumu. Oddawo. Nina gwe ngenda okumiitingawo Jesi mbadde saagala genda nzekka. Simanyi kyalina buli obuzeebu. Nedda naawe no long time friend Jesi mbadde saagala ajje wano. Okay.